Binochi. Tonsemberera. Komeyo kubanga tomanyi kyenyiza kukola. Tata Jazz. Ebintu byange ogenda kukola nange. Watandika ddi okuloga? Mbuuza watandika ddi essabo mu nnyumba yange? Tata Jazz. Eryo si ddogo era sirina ssabo. Nze naleeta bintu byange kutereeza nsoma. Nsonga ki z'otereeza? Ng'ologa mukazi gwe. Mirundi emeka gye nkugambye. Titulina Katonda ayinza byonna. Tuli bantu be. Naye Katonda waffe. Samya okukyengedde okugamba. Nze ndaba Katonda gw'otugamba yaggwako. Ogambye ki? Kale nsaba onfune bulungi Tata Jazz. Laba embeera eri awaka wano. Abaana ebyokusoma byagaana. Jazz byagaanira mu P6. Julia waddawaddako paka siniya 1. Eyasomayo ttaamu emu n'afuna olubuto. Eyamufunisa olubuto n'amusuulaawo. Ebya Jazz ate byo bifu nnyo. Kuno yali aleeta omusajja. Ku lunaku lwennyini olw'emikolo. Omusajja neyefuula teyalabikako. Kyokka ng'omukolo guwedde okutegeka. Ne tuswala ebitagambika. Katonda gw'otugamba akola ddi? Obwedde onnyonnyola nga nninda ondage ebibugo n'ebyo biyingirira muwa. Nina we nalagako ku nsonga z'awaka wano. Mama Jazz. Nze Jazz siringa bana abasawo abafi. Nze sirina ssabo. Amaanyi gali mu bokisi. Musawo, nze nkooye embeera mwe tuli eka. Abaana bange balina be baakunamira. Omwami yali akola mu bazungu. Ekitongole kyaggalwawo n'abazungu baddayo ewaabwe. Omwana waffe omulenzi Nathani gwe tulina yekka. Yabula kati emyaka ena tetumanyi bimufaako. Tewenkoya kutegeka. Tobaako ky'osobya. Teka wansi w'ekitala. Mama Jazz, otegeera bulungi. Omusawo yakuwa bino. Bamuyita ndya za musiru mandwa. Naawe n'owaayo ezizo. Bayibuli etugamba mu Zabbuli 125 olunyiri olusooka nti abeesiga Mukama balinga olusozi Sayuni terujjulukuka emirembe gyonna. Katonda we yaggwako zako ebirala. Ngenda kukuba omulundi ogusooka owulira naye kugenda kugoba mu sitaani n'egyo emizimu ezikulimu. Kati bino kansooka endooke. Mbaita kujenga munywanyira. Owakagali tosembera. Owagwede toleta helmet. Njagala kamotoka. Wankwana nyesikiriza. Nsaba kwemu wenna. Ngale wempisa omuko oyitaba mami. Mangu we. Nze Jazz nze mbayita. Biki byokola bino? Tata, kyolabye tekiringa. Sirika. Tobaako kyoyogera. Mwene maama wammwe muntabudde butabuzi. Mwagaana ebintu bya Katonda. Ne musalawo okudda mu kuloga n'okusamira. Tata nze mbadde siroga. Nze mbadde basajja ba. Tambula onviire. Sabe Katonda alimpa ezzadde erimutya. Mwekambale nti nakola loosi. Tata Jazz, ebintu byange oyokyezza byaki bannange. Nze nkooye embeera eri awaka wano. Obwavu bulinga obwavu. Abaana basiraana. Kwegamba oba oyagala bisiraani. Ojja wamu. Tokiddamu. Ewali Katonda tewaba bisiraani. Ffe tuli baana ba Katonda. So si basitaani. Zabbuli eyabiri olunyiriro lw'omusanvu egamba nti abalala balyesiga amagaali abalala ne beesiga embalaasi. Naye ffe tunayogera erinnya lya Mukama Katonda waffe.
Kazi. Wanyise. Mutabani wave ku muwala wange. Alula. Bamukwasa kusinga kabuli ya musima. Mutabani wave ku muwala wange. Tudenga banonya. Paka wemba sasa kubiziko jaja nalo mukasawuli. Mutabani wo. Wave ku muwala. Haji Juma. Muwala wave ku mutabani wange. Ndudenga nonya mutabani wange. Kumbe muwala ya mubba. Subhanallah. Amos. Ogambye otya? Muwala we yesonyiwa mutabani wange ja musiba. Kugamba anja musiba. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mukafiru nako ogambye otya? Kanzire muba kwate. Ogenda kumanya. Haji Juma yani. Nze nyezi. Haji Juma. Omwana affe n'obwabanga beeyagala. Fabakulu tegeragana. Abana beefunze. Astagfirullah. Bakafiru namwe. Toddamu na kirowozaako. Toddanga mu kirowozaako. Mama Jas. Tochiddamu. Mkambe tochiddamu. Kubutunulira omulenzi oyo. Asobola obufumbo. Besides. Mubawala bonna. Ero wa Haji Juma. Mulinnya lya Yesu. Ndayira tekigenda ba maka gano. Yakutomu. La ilaha maliki. Ave ku muwala wange. Kabuli musibe. Ize nyeze. Kati buli amanyi nti wa familia yange wano. Mumpiteko bannange. Nathan, wafuna familia ndala mpitako wano. Wansi. Atende tobumbujja. Wansi. Familia yange. Lwaki muvudde Katonda? Yeremiya eyasatu olunyiri olw'abiri egamba nti munaabanga abantu bange nange naabanga Katonda wammwe. Ffe tuli bantu ba Katonda atumanyi n'okusinga bwe twemanyi. Kati mwenna muzibirize amaaso gammwe basabire. Mukama mpaayo mutabani wange ono kaakomyewo Katonda wange. Taddamu kubula adokoke akutegeere. Muwala wange mujjeemu okweraguza. Omukyalo ono kale namusasula ssente nnyingi. Naye Mukama oba yajjawo obulogo bumugjeeko. Amiina. Mama Jas, kalete amusala zero. Aliwa, mulete. Mama Jas. Ate neta ni mumulesa deje yabulira. Musaza, nebyayogadde nze sibitegedde. Mwana, tamaskoleka koti tonyumiza. Sinja malayika gakuyiriba. Oyo kazenda atuza mu kyalo. Kati bansusalekadde mukange bwe tukasiba. Onyumiza bisitole bya kodi. Kasiya bulolo. Tubadde wano mu kusaba. Essala egenza okukwata nga tumulabako. Tulabye n'ebisiraani. Atuloga tannasambugo. Mama Jas, teryakuloga. Nange byoyitamu. Nabiyitamu. Kumpi byonna. Sirina mulaguzi gya sitaatuuka. Sirina nabbi gya saalaga. Ne banziba. Netula nekibanja. Kumpi ku kimalago. Oluwuzi bwange wali wenkana watyo. 3 nali kuyiika mukaaga. Nekati ndi ku 3 balaguzi n'abannabbi. Kezia, ozenga malayika. Mugambe wuno. Tewali watalaze. Kati mpulira mbu aliwandya za musiru mandwa. Mama nyabo. Oyo yanziba kuyiika nnyo. Ajja kukupa. Nze musoka gwe gwamponya. Abambumbikiriza kwaje wuwe. Enswele yakula nyangola. Netuyitako. Yakona kusonga. India za musiru yaduka tuwa lazima. Nakita furutuka. Sada
naddamu kweraguza kati natale nasenga Yesu weewaawo Kezia oyo gwolaba atunze ebintu byewaka byonna bimazeewo twalina embuzi nga ziwera 10 n'ezo 13 kati tulina obuto 2 kweraguza Setaani ajja kubba kutta nakuzikiriza naye Katonda agaba bulamu n'essanyu. Nze ebintu bya Katonda oba nze abitegeera obulala. Katonda lwaki abamu abafaako nnyo ate ffe abalala n'atatufiirako ddala. Nze okuva obuto bwange tubadde munaku ddala ki taata wange kyatakoledde Katonda. Ebya Katonda kugumiikiriza. Dawudi mu Zabbuli eya 40 kyaba atugamba nti nalindirira Yesu n'obugumiikiriza n'antegera okutu n'ampulira okukaaba kwange. abatuuze kakane abange ajijuma kakana abatuuze tetubakuba tubayambe bategere Katonda mukakkane bannange bano tuludde nga tubayigga babyezero kyonna bakimazeewo ono omusajja akozesa omwana ono nebefuula abalaguzi basobola ku bakazi bano betagako kya nedda laila maliki subhanallah lero lwaki neerabidde ejjambiya yange zino seitwani zetaga kujja mu sisitimu seitwani zenyini nedda bano batabulidde amaka bannange nze kulaba nali njagala nyo Katonda n'obulamu bwange bwonna naye omukazi sitani mwerere era twayawukana ono njasa musiru era ddala eryaza abasiru bannange nsaba okwenenya eri taata wange mama wange n'abatuuze mwenna omusajja ono yeyambuzaabuza yaŋŋamba tufere abantu tujja kugaggawala ne buli gwe tufera tamba sente z'amagezi era nze mbikooye era okuva n'olwaleero nze ndokose abatuuze omugalo omwana olokose bannange mukama webale nange kanenenye ku lwange n'abaana bange sibadde maama mulungi nze abatuusiza ku kino mwami wange nsonyiwa era leero byonna mbirese senze Katonda tukute mukyalo olokose nange munsonyiwe nja kulokoka naye si leero. Mwana wange tolina kyokoze bayibuli egamba leero obulokozi nze musango. omwana muleka akuze ayinza osalawo netolera sahada nange nsaba kwenenya eri mwenna buli gwe nabbira ekyapa nali nkikola kuyiiya bulamu naye nsaba buli gwe nabbira ekyapa nkimuddize mbadde nsaba ndokoke lindako njaza musiru ogenda kulokoka nga toliimu kusaaga na kulimba ogobere Yesu engalo situwulira bannange muleke neebase Katonda yanukudde essaala yange maze emyaka nga neegayirira ku lwa famire yange n'ekyalo kyonna naye olwaleero Katonda azizza obusibe bwa Sayuuni. Sanyukira ekigambo kino Yesu bannange omugagga ayogera mpulidde oluyogaanaawo mu kikomera kyange nga mpulira emisinde mwegobagana so nga ate banzibako awo n'embuzi zange awo 4 luvannyuma awo ke bajje banzibeko n'ente niŋŋamba owaayi kanzije ndabe ekivudde wa muliraana wange Amosi naye ku kyendabye ewa Amosi musajja gwe ddala oyagala Katonda wo mwagala era wadde owa manager ku faamu yange ematugga banatukire Katonda engalo ez'amaanyi n'akaneyanza era mutabani w'oyo Nathan
ojja naye bw'obanga ekituufu alokose. Ngenda yongera omusomesa Katonda. Bannange wadirokose musiraamu olabye Yesu byakola. Sanyukira ekigambo kino Yesu Mukama atwagala nnyo alina bingi ebisanyusa naye kisinga kizimwagala Anjagala Yesu anjagala nga kitalo kunjagala omulungi Yesu anjagala